William Musisi polisi ya mukimye makage jja Akawungeezi bwe yabiwuliddeko nti bakoze ekitakolebwa mu TTZ. Semakono ng'ayambibwako munne Frank Kabengwa kati alira ku nsiho. Befudde abajagujagu ne balongoosa mu poli Nakimbugwe mukyala wa Musisi omwana. Ebyembi Nakimbugwe olutalo lw'okuzaala terwamugendedde bulungi. Bombi mama n'omwana baalufiiriddemu. Okusinziira ku batuuze, Musisi yasooka kutwala mukyala w'omuzito mu kalwaliro akamu ku kyalo ajjanjabibwe ku lw'omukaaga, wabula abasawo olwalemererwa ensonga ze ne bamusindika mu ddwaliro emitiana. Wabula kigambibwa nti Musisi yafuna amagezi ku muganda we eyakolako ogw'obuzaalisa ku kyalo. Omukyala ne bamuzza waka ne basalawo bamwerongooseze. Omukyala yafudde wakati mu kulongoosa ng'omwana tebannamuggyamu era ababiri abeefudde abasawo ne bagezaako okudduka, wabula abatuuze nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo n'abakomyawo bamalirize bye baatandise. Obwo butemu, lw'ekyo mujja kutuyamba mutwale amawulire gano ku batuuze bannammwe nti poliisi eyingire buyingizi. Naffe tuzze tulabe ekituufu ekiri mu kyalo okusinziira ku mawulire gye twafunye. Era ekituufu tukifunye, omuntu baamusaze olubuto n'ebyenda biruwiro. Bwe batyo bajjemu omwana era ne bagezaako okupapiriza bamuziike, poliisi we yabasangidde n'ekwata Ssemaka. Ni omuntu basalula atya omuoparatinga ne bamuleka yena yena alya? Kigenderwa ki? Kakodyo ki akali emabega? Abasawo balongoosa ne bagezaako ebyenda. Omusawo omutendeke tasobola kukola kintu ekyo. Omulambo gwasoose kutwalibwa mu ddwaliro okwekebejjebwa. Musisi akuumirwa mu kaduukulu. Abatuuze wano bwe basabidde poliisi n'abaana baabwe abasatu efune we batwala kubanga tewali agenda kubalabirira.